Jako akawuwo. Jai wadibwa mbale wa miaka 16 nga mtuze mu town council y'Ekiswamba mu munisipali ye Kasese wamu ne malero mbusa omutuze w'Ekirembe be basimatuse okugajambulwa abatuze ku kyalonga Kasanga mu munisipali ne Kasese oluvannyuma lw'okwatibwa lubona nga baliko enkoko z'omutuze ze babbye. Ababiri bano oluvannyuma lw'okukwatibwa abatuuze babakkakkanyeeko ne babakuba bubi nnyo era nga singa si bakulembeze ku kitundu kino singa ezaabano z'amazedde okuvuunikibwa. Okusinziira ku ssentebe w'ekyalo Nnyamwamba East Kathamba Moses, abantu babadde baludde nga batigomezebwa ababbi n'okusingira ddala nga babbaka enkoko zaabwe ssaako n'ebisolo by'awaka, wabula ng'ono asabye abatuuze bulijjo okomya okutwalira ebikolwa eby'okutwalira amateeka mu ngalo nga singa abaka omuntu yenna gwe batebereza okwenyigira mu bumenyi bw'amateeka bamukwase poliisi. Tweza kubakwata tubole kaba amateeka babasomere kiragiro babakoleho kokuba kubakora konka bambi mutaki ndo muntu kandi zoba mwakoraje timu ito muntu mwamurete mweza kumkwata mutaka mwita imwe mukwe yomo murete nitwe tumanyaho turamutwara. Abamu ku batuuze abazze batigomezebwa ababbi bano okuli ne Kamendi John ng'ono ababbi bano gye bakwatiddwa batubulidde obulumi bwe bazze bayitamu oluvannyuma lw'okubbibwako ebintu byabwe. Kesike kasa isatu omanja chanjacha ashango ko nam omukali amambura abibi bano banyomwa omamboko shaye ngabya nga urukireyihia nabarangira engo kuba mabete kayo machikapa ayi ni muraka nero na materenduru twama batu betaku twama bahamba nero bale tokwelu si na ngwimu nyuma bana bato mwa koromu bogwa mani abo kuba security na itandika aliwe kandi aba basuma batunyangarize ampa muri eje Nyamwamba East muku nabibi benkoko aba baribira kimwe nkoko zitu niziburatu kumanya bafutwara. Abakulembeze ku bitundu eby'enjawulo mu munisipali ne ye Kasese basabye abantu okubeera obulindaala naddala mu kiseera kino nga tusemberedde ennaku enkulu. Obutwahika mu olunaku lukulu olwaza kwizampa mu misu abantu wena mureba yahika omukyanga kitu Noha kandi ogwo tutakumanya Noha mwamureba mureta mpa tumubuze aho yaruga naho akuture habwokuba twakoreki nituiza kuba nituerinda security yitu ya mani. Omwogezi wa polisi mu kitundu ekyerwenzori East Ismail Kawo akakasizza ekikolwa kino era ng'ono asabye abatuuze okusiba obulungi ennyumba zaabwe mu kiseera kino ekyakazigizigi. We call upon the community to do what we call target hardening. That is to say, they should buy padlocks and lock their houses whenever they are at home. However, there has been an increase in house breakings and thefts, simple robberies and firemen. Robert Kule, yakusakidde eggulire lino ku ABS Television.